Ekibiina ekya IPRS buli lunaku ntera okugamba nti kye kikulira okukuuma copyright oba ebiyiiye byonna mu ggwanga wano nga kikulirwa chairman waakyo nno mulala yadde nga general secretary asinga okwogerwako omukulu wa Sula. Abayimbi nga bakulemberwamu Dr. Jose Chameleone batandiseewo kyewandiise Wave nga bagamba nti ekibiina kino kibabbye nnyo. Ndi sente ze kisoroza mu ba DJ mu mabara agenja ulo mu ma radio ne ma TV agenja ulo abayimbi tebafunako abatera okufunako bafunako katono tebamanyi system kije bayitamu okusasula abayimbi bano tebamanyani atekeddwa okufuna chi wabula bino byonna byasigala ku UPRS bwe batu bataddewo akachiko ke bayise Save Ugandan Music ne balonda akachiko aka interim akembagirawo akagenda okutuusa boche bagama nti basavinga music owa Uganda bwe batyo balonze Julius Chaze okuva mu Swans Avenue ajirenga akulembera akachiko kano n'abantu abalala be babalondeddeko wabula bwe batuuse mu kulonda ani anabeera treasurer ba wabaddewoko emiranye nga kukakananga paraso naye ayagala bamulonde naye nekitasoboka munkaawo awula omanyi oba wakiinose wamanze kyendowooza naddala kupati ya treasury eri very important omuntu bwaba tayagala posi temutikaka kuba jyatujjukiza oluvannyuma agambe mwana ze abagamba osekasegamba So I believe to get in a democracy, but I'm like I post the ban on Tali Tali for being represent. Ya denga paraso ya wade ya resewo ya data deone manifesto ye nga nganti ya agara chagara kutani kilako ya UPRS ukuleta wasende zei nao samaso kubanga abantu tuba tumemilimu nga fabari kubodi ne chairman wa fair ne treasurer ne tukenda kwe taga finance maybe tandi kiwako so chende wazo red the UPRS Mubeji ndo tunyonyola, isi sente zikungani zidua, zisani zidua zitia, ele wali womeka ezita ndikiru wako. Wabula paraso webata mlonze, ulifanyuma naene nominatinga kuchio kuchikirida haba imbi haba dansolo. Waneno chino sindi yade tachikiriza mlu, njinga gandhi paraso mnyimbaze alabanga ata imba dansolo. O paraso ndikanku imbiremu, ukakasendi njimba dansolo, awide mirimu. Nisesendo woza, osegeda, I was nominated for treasury, mibati amisoma, abantu neba londa vietronze chetumida, wate yugana nikwese nikwene tamla ingenda wa, ate nechi ya lasindi, I'm sorry, maybe you don't listen to my music, but songs like Baboli, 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 that we work home, so koto, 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 Sorry, I'm versatile. I do everything, you know. I can do R&B like, baby, I can't be a number when I see me. Sorry, I'm versatile. I do that, but I forget the mask. Radio Mose. Yavuddeyo n'ategeeza nti ye kakati nga okusinziira bw'alaba ebitongole bingi nnyo ebivaayo ne biwakanya abayimbi ku ngeri gye bayimbamu n'ebintu bye bayimba kyokka ate nga abantu ab'ebweru bwe bavaayo ne bayimba ebintu ebiwemula ate ennyimba zirwani nga bwe zaagala wano Exactly what we want. We want our music, first of all, to be composed. Our composing with a publisher. So, but the second, to be protected. A protecting of my mind. Yeah? The other one, to be heard. But now, sika kukira kaji. Nega, why don't we work out? We are home, man. But you keep overdosing us with very bad music, talking about girls' thighs, their private parts, their everything. When one of us, just one of us, says something that is very close to a bomb, like a Karina,
Somebody say something very close. These guys, they are very quick to go and get them down. Moza Radio, yagambye nti kati wachiri chisera wachituse, techari kudamu kuuliza UPRS. Hey, my name is Radio Moses Sechibogo, a KTJ soldier major. I hold a bachelor's degree in community psychology. I hold another bachelor's degree in music because I sing for you and you dance with your children and didn't pay for birthday parties. So one for sure. For now, the stakeholders of this business have decided to take the platform. Sechibogo na KTJ Moses denounce belonging or ever even entrusting UPRS for controlling my music because I created myself with a producer, I did with a DJ, I did with a Moza Radio, era yatabuse ne Edward Sendi akola ku Dembe FM bwe yabadde ng'agezaako okumunyonnyola nga UPRS bw'ekola kata amulie obunyamanyama. UPRS ebintu biri bibiri ne kisobola. One, either abayimbi bajoyininga UPRS bwe bajoyininga ne bagamba nti ekisooka kino kikyuke. Chairman afuke gundi, vice chairman afuke gundi. Ensonga eyokubiri esobola UPRS kirungi nnyo nti twafunye MP na musician ali passionate about music. He's a honorable Kyagulanyi. Tusobola omusaba n'akola ekiyitibwa private members bill egende mu parliament ng'esaba etteeka lya copyright mu Uganda eryayisibwa 2016 likyusibwe wateekebwewo collective societies eba bbiri endala oba zibeere ssatu oba zibeere nnya nga tukola Andrew Bannon Kibuuka akulira abayimbi ne bannakatemba naye yafunye obuzibu mu kubuulira abayimbi bano okuyingira ekibiina kya UPRS bakikyuse nga bali munda. UPRS, when was running, but really, Obama Tinga, at your highest convenience. Okay? Don't you put your papers together, put them on the stand, oh, don't you? Mugende, Mugenda, at your mind, one look at the name of the Mugenda, at your phone, your father, won't you? So then, won't you? It's only your name, it's all about who I want. Now, I'm sure I'll be able to tell you, Papa, you just tell me, meeting the very well, which is in him, joining you free, move a part of it. Then you can make it change. Would you need him? Maybe you can look at him. Okay? Kuvanga, to Chinas, Chinesia, Kuvanga UPRS, the most effective changing of the money, or see how far we get out. Kati akachika akalondeddwa kagenda kuba kakola emirimu gyabwe mu ngeri ey'enjawulo nga n'ekisookera ddala bo kye bagamba ndi kwe kusooka okubuuza wasula akana n'akataano ku ssente z'abayimbi wa weziraga era azikola mu ki era azibasasula ddi era azibasasula atya olwo nno balyoke bamanye kubanga bagamba nti n'okuba nti omuyimbi yenna bw'alwala oba bw'afa wasula babadde tebamulaba mu kuziika. UPRS eina omuntu gwe mpulira wasula UPRS wasula simulaba makuru wasula simanyi wafanana wasula tetumulaba mukuziika wasula tetumulaba nga abayimbi balwadde bali ku bitanda naye ng'ate wasula ayingira mu babala nasoloza sente basangako DJ ngakuwulimba mukomuko ku mukolo owulira
Ono ye wano koso.